Kibi nnyo eky'abazadde okulagajjalira abaana be tuzaala. Ate mu mawulire amalala, abatambuze n'abavuzi ba boodabooda bayiyiza obukodyo obw'okuyita ku basirikale abakuuma enguudo mu disitulikiti ey'e Kassanda oluvannyuma lwa Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni okuyimiriza entambula e Mubende ne Kassanda ey'olukale. Poliisi n'abakungu b'akakiiko akalwanyisa Ebola mu disitulikiti eno balangiridde nga bwe bagenda okutandika ebikwekweto eby'enjawulo ku bantu bonna abanaagaana okugondera ebiragiro bya Pulezidenti. Mu bitundu ebirimu abasirikale, abantu kati basazeewo okutambuza bigere era bangi tubalabyeko nga batambula. Ku basajja bano balambule ki kye balina okukola, so si kuyingira maduuka gaffe, bagenda tubba. Wabula mu bitundu ebirala, ababoodabooda zikyatwala abasaabaze kyokka nga zikozesa obukubo bw'omu byalo nga beewala okuyita awali abasirikale. Mu tawuni y'e Kassanda, abasirikale bayiriddwa mu buli kifo kyonna era balabiddwako nga bagezaako okulemesa abavuzi ba boodabooda. Omukazi ngenda okuba ku ssimu nti abasirikale babano bazze bansanze n'essimu yange eya kamera nga eno eya smartphone, ne bagamba ndabika mbakuba ebifaananyi, essimu bagikutte, bagitutte. Naye neebuuza nti mu mateeka waliwo etteeka erikkiriza omusajja okuyingira omukazi mbwadduse n'atuuka mu kisenge ne bagendayo ne bamukola ki, ne bamutulugunya, ne bamugyako essimu ne bagitwala? Amyuka omubaka wa Pulezidenti e Kassanda, Faizo Seruwaja, akunze abatuuze okukolaganira wamu n'abakulembeze nga bwe bagondera n'ebiragiro bino. Abo abagonvu era abakkakkamu, embeera ejja kwanguwa. N'abo bannange abakozi baffe ababadde bakola omulimu guno ogw'ennyama ku kkubo, naddala emyazi n'ewalala, tubasaba mubeere bakkakkamu, kino ekirwadde kimale okugenda. Bwe tunaagondera amateeka ne tugondera ebiragiro by'abasirikale baffe, kino ekirwadde kigenda kugenda mangu, ate tuddeyo mangu tukole ssente zaffe. Ku kitebe kya disitulikiti, amyuka ssaabaduumizi wa poliisi Tumusiime Kasigazi asinkanye abakuumaddembe wamu n'abakakiiko akalwanyisa Ebola ne bateesa ku butebe bagenda okukwasisaamu amateeka n'ebiragiro. Must explain to your people so that they are allies in this fight. It is a fight to stop Ebola from spreading. Security is just a small percentage. If people don't support us, we shall not succeed. But if people understand and they are convinced that there is need to defeat Ebola, we will succeed. Your district is like any other district. Rachel Kawala nga ye mwogezi wa poliisi mu Wamala Region ategeezezza bw'ati. Emmotoka eza public, eza private awamu ne boda mu Kassanda ne Mubende teziteekeddwa kutambula, naye nga era complaints zo zijja, abamu bacomplaininga nti be batwala abaana ku masomero, ng'era district security committees ziri kitunulamu balabe engeri oba abaana bano ebyo byamaguzi bano bino engeri gye binaatambulizibwamu. Luka Kajiri yakusakidde eggulire lino ku lwa Bukedde TV. N'eggulire eryo nzikiriza nkuwummuzeemu katono ate nkomewo n'amalala.